mwenna abali eyo mwasiibye mutya muli mutya nkyabaleko kyonna gye mukola gye mutuusaako engalo. Tuli wano Bugaba Ssese era tubatumiddeko mwenna gye muli. Mbadde ndi wano ne Nnaalongo Nalubaale ate nga nina ensonga ze mbadde njagala omubuuzaako. Waliwo ka vidiyo ke tutaddeyo ku mukutu gwaffe ogwa Nalubaale the Divine naye nga kalaga ebikolwa eby'abakyala engeri gye balugamu abaami baabwe mu ngeri z'enjawulo. Omukyala yaggyeemu empale ng'amaze okufumba emmere ye n'agiteeka mu mmere gy'abadde afumba. Kati gwe nga maama mu bumpimpi mbadde nsaba otuweeyo omusomo, otuweeyo ku nsonga. Ekituufu kiri nti twebuuza lwaki abakyala bano bakola ebintu bino, lwaki amaka gatambulira ku ddogo ensangi zino. Nsanyuse okubawuliza. Nze Nnaalongo Nalubaale. Lwaki amaka gatambulira ku ddogo? Amaka gatambulidde ku ddogo ebbanga libadde ddene. Ekisookera ddala tugambe nti omukwano, kye bayita omukwano mu bantu gwakenderera ddala, sinakindi teguliwo. Essaawa eno bw'osanga abafumbo batuula mu bufumbo lwa bigendererwa eby'enjawulo. Kampasa omukazi ono kubanga kinkakaatikako ku mulimu okuba nti ndi mufumbo. Nfuna contract eno nteekeddwa okuba ndi mufumbo. Kati oyo naye n'agenda n'awasa omukazi. Kati omukyala amala okutuula maka muno alina ensonga z'atuukako. Singa mwetegereza bulungi abakazi abatera okuloga ennyo abasajja baba tebalina bwe bali, kwegamba be bantu abatatera kwefaako. Be bantu abawangaala mu nsi muno nga bamanyi nti ye aliwo ku lwa ddogo lye. Asooka n'asitula emize nga gino wammanga, obukyafu, obutanaaba, talongoosa kisenge kye. Ye banaye n'amala azaala. Omusajja ajula okusenguka. Kisenge kiwunya omusulo, kiwunya amabeere, kwegamba kyonna kibi nnyo. Naye nga byonna amaanyi gonna agatadde mu kuloga. Agatadde mu kuloga ye oba ssengaawe oba bano bakikoosi baabeeramu oba bano bajjajja baagendamu baamulaga nti ddogo lye lisobola okufumba. Kati essira n'aliteeka ku kuloga ng'atya nti omusajja ayinza omulekawo ayagale abalala. Kakati nga tukyali ku bigendererwa lwaki abantu bawasa. Eddogo mu maka litambulira nnyo ku bigendererwa lwaki abantu bawasa na lwaki abantu bafumbirwa. Tulabye nga omuntu awasizza olw'okunoonya status, oluusi pasita wa buvunaanyizibwa beetaaga okumanya nti balina okubaako bye bakola. Ayina partners balina okukwatagana nabo naye bamwetaaga awasizza. Kati ate naye alyoka awasa omukazi ng'agamba I need to marry this woman kubanga ewaabwe bagagga bali well off. Okiraba, I won't need to bother school fees z'abaana. Ebyo ebintu ebitajja kunteganya kubanga ewaabwe bali bulungi. Kale much as bagamba nti abakazi ba gold diggers, naye n'abasajja nabo gye bali abawasa olw'ebigendererwa eby'enjawulo. Oli najja n'agamba nti njagala kuwasa muwala wa Nnaalongo kuba Nnaalongo alina amaanyi, bwe nnaawasa muwala we wallaahi tewali jjembe kyamu lijja ku kyama waffe. Alina ettaka. Ate tugenda kugaggawala. Alina ettaka. Wentwalira muwala wajja kumpeerako ettaka. Kale nnyabo. Ettaka olina. Kwegamba ebintu ng'ebyo bireetera amaka okuba nga gajja kutambulira ku ddogo all the time nga waliwo ayagala okukiipinga munne mu mbeera ey'okubeera nti I'm coming like bakuyita butya kumuteeminga kwega kumukimira mu mbeera
amaka gayingiramu eddogo in cases of insecurity. Katugeze kati gwe muka vice president naye ate olaba nti vice president ayina abantu bangi bakolagana nabo abakazi muganda wange notandika okulya ng'oli insecure kujjukira mwafumbirwegana mwakamala senior 6 musomye mwenna mumaliriza bambi muli kunjagala nga bwendi mukisa guzze status ezze of course omuntu abeera mu love ng'ali settled kyangu okufuna buli mikisa gyonna kakati mukisa gizze omwami afuuse vice president kakati gwe mukyala naye bambi gwe bwasoma oba omalako emakerere n'ozaala emphasis n'ogiteeka ku maka waka oli waka fine olinayo akaduuka ako katunda bitengi naye omusajja wuno atuuse kuba vice president katugana otunuulira abaminisita babeera nabo ba MP abakazi banyirira balina ssente nga kyolina okukola kukwata mu musajja ono omyumyule ennati si kulwa ng'akuddukako and that applies the other way round. Ayinza okuba nga mukyala ye vice president kati nga gwe mwami gwe mwami osuubula speya e Japan owulidde otuusa speya olina edduuka lye wa Kisekka omukazi yagenda bw'atyo yatandikiriza mpola agenze ku bwa kansala omunoonyereza n'akalulu omutaddemu ne ku ssente kati ebyasukka awo mu bituufu byo tubabimanya walabanga mukazi kulinnya kumbe waabe baasamira okiraba mukisa gijja buzzi mukazi afuuse vice president kakati gwe oli eyo osuubula speya wo olaba omukazi yeetooloddwa ennume OMG nga kyolina okukola kugenda wannaalongo kumukwatamu kale ne insecurity ze zimu ku nsonga ezireetera abantu okukwata mu bannaabwe naye nze I believe nti waliwo enkwatamu ennungi etali disgusting kati no sigiwagidde naye bino ebintu bikoleddwa ever since ensi we yabaawo naye ng'ate tubalabe bakoze ebisukka ku bino bakoze ono n'atadde mu buteesi kapale tukitwale nti nasi housemaid tukitwale nti mukyala wa maka n'abakazi beekoze ebintu maka baliisizza abaami ebintu n'abasajja batukoze ebintu mami olw'okuba batububira wala ne bimwekoze mwembi ffe n'abasajja nemubyekola netwekola ebintu kale katubyekole babiri nga byonna bi adding up ne bifuuka eddogo and someone is like gundi gwe no wandoga and the other one is like nawe wandoga and ne munoonya eddogo naye nga omwami n'omukyala okubanga bonna beekwatamu omulundi gwe gumu ne tujja ne tugamba tugenze ewa Nalongo na Lubaale atukwatemu tuwangaale ffenna mwembi mwologa okay kasita wabaawo laavu ate waliwo ekiganda kasita wabaawo laavu ebintu bino olaba omusajja osobola okumuwa eddagala n'akimanya nti kati omuloga naye kasita aba nga akwagala agamba kimu kasita tandoga kunzita kati ogamba ndoge oyanjagala nkwatemu oyanjagala exactly okay but not in a disgusting way we have different ways just nga kiss ez'okuloga abantu you can kiss someone n'omuloga exactly kisoboka I think that is better kisoboka tukozese kiss waliwo n'ebirala okay nabyo tujja byogerako nga biwoomu naye nga tuli disgusting nabyo tugenda byogerako ku mukutu oba byaffe byakyama ebyakyama naawe mwana abadde atyo baami baffe wakati nga twagala obeefuga tulabye ensonga esooka ne tulaba n'eyokubiri ensonga eyokusatu yalibadde ki ensonga eyokusatu gyensuubira ereetera abasajja n'abakazi okulugaŋŋana obutamatira bubeera mu maka muno era ne wabaawo pati egamba nti tampa kimala omusajja ayinza ogamba omukazi tampa kimala tampa budde bumala tampa ssente zimala omukwano gwe gubulamu alabika alina omulala gwakola ki gwaguwa oba gwaterekera kati ekyo nakyo kireetera amaka okutabuka abasajja bagenda ne beefuula mu bali mu love najja nanyonyola omukazi namugamba olaba nze ku mulimu nfuna $5,000,000 naye ng'omukazi gwannyonnyola nti nfuna $5,000,000 omwezi nga tasobola kukwatayo $20,000 nti 2 namugamba mukyala genda osiba enviiri
n'omwami anti ambulidde ssente z'akola. Kati azikubulira naye tozirabako. Anti awo kyova olaba babakwatamu. You don't see this money. Ki ekiboogeza ssente ze bakola ng'ate tebaagala ziragayo waka. Anti omukazi yamuwa enjogeza. Omukazi yamuwa enjogeza. Yamuwa enjogeza kati omusajja ayogera buli kyasanga naye bw'atuuka mu bikolwa takola otherwise. Okay. Takola kyateekeddwa kola. Awo ne mmanya nti waliyo gy'azisookeza. Yeah. Awo nange ne mukwatamu. Exactly. Okay. Kati ekyo kireeta eddogo. Kireeta eddogo mu maka. Omukazi ono alowooza nti tomuwa lwakuba ssente zolina gw'ozikola ki? Gw'oziwa. Kaakati ekyo bwe kiba kiwedde nga tamatidde budde bw'omuwa ova ku mulimu ogenze mu bbaala olina emikwano gyo muli mu kuleekaana ne muleekaana aseno bampe simanyi biki nodde ewaka ssaawa 7 gwa kiro olidde mutuufu nga tolina nsonga gy'owa but just because you think nti olwokuba baakugamba nti si kya buvunaanyizibwa musajja keera kudda waka kati okikola bukozi tolina na nsonga ntuufu lwaki todda waka mu budde kuwa mukyalo ono budde nti abadde asanyukamu n'emikwano gye abasajja n'abasajja. That can happen but not on a daily basis. Ne musanyuka mpaka ssaawa 7 buli kanaku and the worst thing comes in nga this guy tanywa na mwenge anti aba agulira bali banne. Okay. No kati aba wakuloga. Okay. Aba wakuloga. Wakigambye nti kukwatamu. Aba wakwatamu. Aba wakwatamu kukanika. Okitegeera. Otereza mwami wo, otereza makago, kyogamba tata w'abaana. Exactly. Okay. Akomewo nga bukyali musobola okuzza ku baana. Tuzze ku baana ate alabe n'abaana baleme muyita uncle. Exactly. Mutereyo n'amazzi. Aha. Naye kati asanga okooye olwedde olina otulo. Namulinze dda. Wamulinze n'okoowa. Nemudu nefa wategese ka dining ko ebimuli biwotose n'okuwotoka ebimuli biwotose asanze na gundi gweredde okitegeera kati lwaki tokwata mwoyo mbanga namukwatamu kubanga bino nkolera makage wemba namukoledde dining nagitaddeko ebyokulya first gundi ngitaddeko esooka first meal ekyemisana dessert weri na byonna wabimaliriza n'ekyekiro byonna bibaako kiro yagala ate nkyogere kuno ku mukutu tempozi byogera kakati kya buvunaanyizibwa nnyo okwetunula mu ffe ng'abantu kino kyapulayinga on both sides kobe mukazi kobeera musajja weebuuze ekintu kino kyenkola ndi mukazi n'ebino ebyokuwoza girls day out every day yon girls day out tolimanya baawe bw'alya tolimanya bw'ayambala tolimanya mbolokuba waleeta sista we waka so yakola buli kimu kakati gwe bw'ova ku mulimu olina these meetings ez'aba executive oyitireeyo sisinkana abantu ab'enjawulo anti bakama bange mba nina okukola emirimu gyabwe ate mba saagala ddirayenga ku ofiisi nenjagala ngikolera ewaka. That's an excuse. Yeah, you can always kubanga tolaba bwe tuba tukola ng'oli mufumbo oteekeddwa okumanya nti weetaagayo ate obudde obw'obufumbo kubanga nakyo you're committed to it olina okiwa obudde tosobola kuleka kimu kyoverriding ekirala mbula okubanga olina okusparingayo obudde. Anti ne batabani bwe kyotaakola abaana bano abalenzi nabo wakati nga tubuulirira abaana abawala abaana abalenzi tebaabuulirirwa. Omwana omuwala ajja nga yeeteeseteese bo complain gye bagamba nti nedda bamaama ensonga eri bweti ffe mututeeseteese naye abaami si bateeketeeke ffe ne tujja ne weetegekera munno ye ne yeesuulirayo gwannagamba ebintu n'ayingira buyingizi bo tebaababuulirira. Obutali buteeketeeke bw'abaami kyenjagala omanye buli hereditary bwansikirano baagala kweyisa nga bwe balaba kitaawe beeyisa. Kati tukikoledde kyekyo kubanga bye bireetedde bino abasajja bafuuka bannantagambwako mu maka tebateesa bino ebyalingawo nti oteesa n'ogamba munno kino tukikole bwe kiti kino kikole bwe kiti agamba nti ye yennyinimu era asalawo amaka gage n'omugamba no ssente tewaali zikutte bw'otyo oba tewaaliguze nnyo bw'otyo mwenge n'akugamba ziri ssente zize yazikola teyakuwadde zaakameeza kale n'omulaba ng'asipendinga mu byeteetaagisa kati gwe w'omugambako olw'okuba akugamba nti ziri ssente zize gye bikomekkerera olw'okuba tagambibwako bye bino. Anti kaakati obuzibu bwe tulina bwa inferiority complex mu basajja. Abasajja
waliwo ekintu ekitannaba kulabibwa naye gye buvuddeko awo omulembe gwafuuka ogw'abakazi era abakazi baweebwa ebbeetu ddene nnyo nga kino kiri mu butonzi era I suppose naffe mwe tutambulira. Ogambye kiri mu butonzi? Exactly. Sooka okimbuulire. Omanyi ensi bwe yali esoba. Ensi bwe yali esoba. Kakati mu butonzi. Ensi eno ng'eyonooneka. Mukazi ye yagyonoona. Bwe tutunuulira ebyafaayo gye buvudde ne gye budda. Mukazi yayonoonye buli kimu. Yeah. Olaba mu African society abantu babeeranga wamu. Like family nebeera wamu. Ekyalo ne kikuŋŋaana ne kibeera wamu. Ne bakola obwo nuclear villages nga babeera omwo jjajja muganda wa jjajja senga bwe bityo abafamile. Bwe baawasanga omukazi ono yadde eno n'apikaapika omusajja ono oleka otya oyo muganda wo n'asika gw'olina okusika tolaba nga gw'osaanidde okukola kino omwana wange yasaanidde okubeera omusika ne batandika okuteekawo fights zino ezireetera okuba nga famire eyawukayawukana. Kale omukazi ensonga nnyingi nnyo lwaki okuba nti ye yasaanyawo buli kimu muno bwe bagiridde obwenzi muno obutabawummuza. Bagenze bazadde abaana abatali baabasajja bategedde nti omwana bw'anaagenda mu kika ne bamwalula kijja kumanyika nti si wuwe. Kati alwanye nnyo omwana ono bamubatize baleme kgenda mu biri ebyokwalula kubanga okubatiza tekugenda kukubuulira oba omwana wuwo oba siki oba si wuwo ate biro ebyokwalula bijja kwogera. Kati n'avumirira obujjajja n'aleetera omusajja ono okubanga si mujjumbize mu bujjajja. Exactly kye ŋŋamba. Ffe kati bwe tuba nga twonoonye ate okutereeza kulina kuba kwaffe. Era tujja kutereeza. Kati bwe obutonzi kye bukoze bukomyezzaawo amaanyi mu bakazi busobole okutusobozesa okutereeza bye twakola ki bye twasobya. Kati this way kireetedde abasajja okufiiringa inferior kubanga nkubulira olaba abasajja abo essaawa eno abasajja batoba. Omusajja w'atobera afune katugeze masters degree omukazi ayisa mazzi mu kisero kugamba ye bimwanguyira kakugamba nti naffe buli kimu kitwanguyira. Olaba wano abasajja gye batuyisiza sooka olabe haso y'omukyala ng'anoonya omulimu. Tugenda mu class ffenna ne tusoma tufunye degree emu era olaba okumanya omukyala akuumibwa mabega mwagala we mugenda kweno interview omukazi bamugamba ssente za njawulo omusajja bamuwa za njawulo. Omukazi baagala omuwanga ssente nga tezikola ki tezenkanankana. Webiva ku ekyo era ffe bateekawo sexual harassment era ateekewo embeera y'okugamba nti akukwana akulemese. Takukwana nti akulemese. But these guys they are subjected to this inferiority. Bakooya abakazi okubakinako kati bafuba nnyo okulaba nga babakuumira emabega. Lwaki tebabakineko? Kati okwekomya omusajja abakazi balina challenge nti ogenda n'ofumbirwa omusajja ono naye ng'omusajja ono ye first born ewaabwe ye mwana wa maama omulenzi omukulu. Kale alina okulabirira maama we alabirire ne bannyina. Kati nga ye challenge gy'olina owulidde kati ajja n'akumenyeramenyera maama namuweerezaayo 3 mwannyinaze ne muwaayo 2 bambi abadde yeetaaga okukola akaviiri gwe n'afundikira ng'akuwaddeyo 5 n'alyoka akugamba gw'oli mukazi wange osobola obbitegeera. Naye bano tebajja bbitegeera bo balowooza nina ssente. Owulidde ate tubeera mu kunyigirizibwa. So abakazi baloga abasajja olw'embeera eyo ey'okulaba nti balina obbeekomya babe nga babalowoozaako ekyenjawulo nga tebalowooza ku bali abalala be bandyagadde okulowoozaako. Ekintu ekyo kikulu nnyo omwana okulabirira bazadde be naye ne balance erina okubaawo. Makyaza amazima galina okubeera ewaka naye ate galina okuba amasaamusaamu. Ekisinga obulungi kyali badde ki katujje tukirabe.
naye nga ensonga esembayo gye ndowooza lwaki abakazi baloga abasajja kuba controllinga. Omukazi ayagala controlling ozinire ku ntoli ze nga bwakugamba nti mwami leero tokola definitely togenda kukola. Bwakugamba nti mwami saagala oddemu kwogera n'oyo oyo tojja kwogera naye. Bwakugamba nti mwami njagala oyambale zino engoye zentegese nga tojja kugaana. Alyoka awulire ng'ali mu kintu naye naawe obeera n'ebibyo by'oyagala ng'omuntu. Okay? Naawe ng'omusajja obeera n'ebyo by'oyagala ng'omuntu. Anti b'abakyala bagamba ekibalogesa abaami baabwe kubanga babataasaako bantu bano. Agenda kujja akwana akawala kano busiregaala obumanyi nga butwala ssente nga bulya chipusi obumanyi tugende tuuka nga fiizi z'omwana tewali. Kati agamba nze omwami kamukwatemu munnange watuuka ku obwo obuwala n'abutunulako abe nga tabulabawo ng'alowooza wano wokka ng'alowooza nze nzeka. Anti kati ekyo kibaawo nga naawe omusajja olaze nti ky'oyagala tokimanyi. Yeah, there are times nga olina omutegeerera n'omulaga nti naye kino ky'oyagala oyagala okuŋŋaanya essente osobole okusasula fiizi z'abaana so teweetaaga obusire queen. Kati oyagala abaami batambule nga balina obuvunaanyizibwa nga babakuttemu. Abasajja basajjalata all the time. Ekyo togenda kiremesa my dear. Tosobola kugamba nti nze musajja ono mulemesezza. Naye kikulu kukikola with responsibility. N'amanya nti ngenze n'embaliga naye omukazi wange one talina kumanya. So two nina okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwange. Kwegamba n'abikola byonna abasajja tubalabye wano bawasizza abaana ne bakula n'okukula naye ng'abawaka tebamanyi ng'emirembe weegiri. Owulidde but it is this irresponsibility mbona okuba afunye kasire queen simanyi kakoze biki kati toyagala nakuddawo bo bwe bakwana ayagala yakwanye leero wiiki ejja nga wakitegedde nti kati alina omupya anti aba takyetegeera ati nga tewamukwatamu kati nina omukwatamu mangu ntamwewulira gusooka guli omuliro ogusooka kati kyetugenda okukola kale naye nze mmanyi oyina eddagala lyosobola okubaako zino ensonga tezisaagiddwa kuba za ddagala kubanga of recent nagenda nenkuwulira emikolo egyasembayo ku nsonga y'oteekateeka abakyala. Kakati kibeera nti tukola emikolo actually amaka tegeetaaga munnyo eddagala. Eddagala omanyi ekizibu ky'eddagala lifuluka naye tulina emikolo gye tukola ne tuwasa abakyala bano be tuba tusazeewo nti kati ono gwe ngenda okuwasa omwami gw'oba osazeewo nti ono gwe ngenda okufumbirwa. Tulina emikolo gyaffe egy'obuwangwa gye tukola egituleetera okuba nga tuli wamu era nga tuli bamativu. Engeri gye tutambuzaamu amaka gaffe bwe tugamba nti amaka gaffe gatambulire ku mazima fine gatambulire ku mazima. Both parties should be considerate. Tutuule tulabe bwe tuba ffembi tukola nga omukyala ofuna ssente bweziti n'omwami afuna ssente bweziti ffenna tuzirete ku ttebo tulabe then tulabe portion ki gye twesigaliza nga ffe then portion ki egenda ku buvunaanyizibwa bwaffe kubanga we both have relatives abali eyo abatunuulidde maama wange atunuulidde ate naawe maama wa kutunuulidde. These people they need support. Of course baakola kinene nnyo tukuza tulina okubalabirira naye tubikole mu bwerufu tumanye nti oba this month tugenda kuwa this party and the other month tugenda kuwa the other party. Tukomye ku bwerufu eno kano kasente kange ka kikazi n'alemwa n'okugula omunnyo n'alinda bbaawe ne balya emmere etaliimu munnyo kubanga ssente zibadde tezimala n'atatoola ku ye ya kikazi. Abakyala abo obawa magezi ki? Ssente za kikazi olaba nze ekizibu kye nnina n'ekikazi yennyini takyalabika. Baganda bawaayiriza ssente za kikazi bw'atuuka okugira teyeebuuza na ku kikazi atwala ntwale ye n'akola byakola ki byayagala. Soka weebuuze gana amaka gaani ku mwenna ani anoonya essanyu bwe kiba nti oyagala amaka ago gayimirirewo ng'amaka ago g'olaba olina okuteekamu weefuule wa mugaso eri balo naye okuddira omusajja n'omusimba mu busimbi luseke mbwe yo ya kikazi
ekyo kibaawo nnyo naddala ng'omukazi mumativu nti n'omusajja alina gy'ateeka ssente ze ewalala. Naye bwe muba mutaddewo embeera ey'obwerufu nkukakasa kikazi ayinza obutabaamu na puleesi mu maka ago. Kubanga ssente zammwe zimanyiddwa. Ne bano abaami baŋŋamba nti nze sanjula ssente omukazi tantegeerera. Toyanjula ssente omukazi takutegeerera. It could be a good idea. I don't respect abasajja abayisa amaaso mu bakazi. Bagenda ne boogerera abakazi ebintu bingi nnyo Anti agenda ne beerabira nti ate omukazi y'omu oyo ye yamuzaala. Anti kye kizibu kye tuyina. Bagenda ne bakuwasa nnyo bano abakazi agenda n'akomparinga n'agamba zona oyo mukazi wange si yataasoma bino anaabitegeera atya. Naye nga nennyina eyamuzaala n'amukuza okutuuka awo eyeewaanira nga naye teyasoma. Ate n'amuweerera. Kati ne babuusa ensonga eno amaaso omukyala n'aba nga talina bwogerero mu maka kuba munaye talina bitabo biri awo bye yafuna. Kyova olaba ku mulundi guno beerwanyeeko nnyo ne bagamba tebagenda sigala mabega kabasome. Naye njagala otunuulira abasajja abalinga abo. Abo bagamba nti nze omukazi tantegeera tangamba kino. Batuuseewa. Tebalina kubanga most of the time ba ending up nga tebalina ke balina. Basobola okugaggawala ne bafuna emirimu emirungi naye gye biggwera nga bali ku zero olw'okubanga time yali yeetaagira advice asobole okubaako byakola ebinaamutwala mu maaso yalina gw'atawuliriza. Wagenda n'oŋŋamba nti abaami balina obuyinza okusalawo mu maka era nga ekigambo kyabwe kikulu nnyo. Ate wakati ng'oyogera ensonga eyo ogenze n'ogamba nti naffe ng'abakyala tulina okuba nga tulina obuvunaanyizibwa okuwabula abaami bano. Ekintu kino kyalibadde kitya mu maka okubanga njogera n'omwami n'ayogera kyalibadde kitya kuba saagala njogere akitwale nti njagala okwambala empale ye kwegamba okumulekera obuyinza bwe n'ekitiibwa kye n'aliyogedde kyenkomawa. Twogera ku maka tugambe nti agali ku standard nga galimu omukwano. Abantu bano balina omukwano bategeeragana nga gundi olina ogundi bamanyi lwaki bali mu love era lwaki bali mu maka gaabwe nga Salongo ne Nalongo bwe bityo. Kati mu ngeri eyo mutuula buli omu n'awuliriza munne. Obadde okimanyi nti abasajja bano batuuka ekiseera honestly nga balaba bakazi baabwe nga bakadde baabwe ng'akuyita maama. Exactly. Nga ayina ebintu bingi kati ate byatakyasobola kugamba nnyina. Oluusi nnyina talinawo. Oluusi waali naye nga yamufuukira ezzike olwokuba yawasa omukazi gw'atayagala. Kati nga alina okutuula naye n'amunnyonnyola. Kati nga ajja n'atuula naye n'amunnyonnyola munnange mukyala ku mulimu embeera eri bweti ne bweti ne bweti ne bweti ne bweti. And this woman naye ending up ng'amuwa amagezi amabi ng'amuddamu bubi ng'amuduumiraduumira kwegamba ng'akola ebintu ate ebitasaana ebimalamu omusajja amaanyi. Kale kyalibadde nti naffe abakazi tukkakkane mu mitima. Muno bw'aba azze gy'oli mwanukule era omulage ate kino mukiyige. Kye bayita advice tekiba kiragiro kuba kuteesa eri omuntu gwe omuntu muwa amagezi gwe g'olowooza nti singa obadde mu ngatto ze kye waalikoze. Kati agaana okugagenderako. Next time bw'alijja gy'oli nti ayagala advice bw'oligimuwa ajja gitunulamu ajja gigenderako agambe mukazi wange luli bwe yaŋŋamba bw'ati ne sikigoberera afuna obuzibu bwe buti era kati mukazi wange kyaba ŋŋambye nkifaako era nkitwala ng'ekikulu. Kati ogamba omukyala ateesenga buteesa amaka kuteesa alemenga kusalawo kabe mwami n'omwami ateesenga buteesa. Asobola okugamba mukyala badde nteesa akakagoye toddamu kukambala kubanga tulina bano abakazi bano ndiko empewo ensajja basigambwako ababazi bwabwe. Ate abo njagala otufunireyo obudde omugamba nnyabo saga kuddamu okukulaba ng'oyambadde akakasikaati ng'ofuluma wano n'alyoka agamba muli ate ononkola abakyala abo kambala ndabe ky'ononkola. Abakyala abo njagala tubafunireyo olunaku kubanga bafuuka ekizibu mu maka bakwata amaka ne bageefuga. Naye njagala osaasire batabani baffe eyo be baazingako omusajja nga talina bwogerero ate oba omukyala atubwako Basaalongo n'ayogera kwegamba amaka gaafuuka g'abakyala bano. Abo tujja bafunira obudde bwabwe tebijja kuba bya leero. Tujja kuboogerako. Kale banaye mbaagala nnyo
akume atakumira mpeera. Ndowooza muwulidde omusomesa waffe bw'ateesezza butya abakyala bwe twali eyisizza n'abaami bwe mwali eyisizza amaka gammwe okuba nga gasobola okutambula obulungi. Ne twetaasa embeera y'eddogo, ne twetaasa okusaala. Ojja kuswala, ojja kukola akantu, bannange bakwate ka vidiyo bakulabise omulembe gwe tuliko mugulaba. Midiya yatufuukira midiya, buli kookola bakapositinga. Kale okwewala embeera ng'eyo n'eddagala okufuluka, nze nkimanyi bulungi ayina emikolo egikolebwa ku nsonga y'abakyala abeeteeseteese okufumbibwa n'abaami ku butya bw'osobola okufuga omukyala wo n'amakaago n'abaana, kubanga kati tulabye abazadde nga bakaaba abaana babafuukidde ekirala. bwe kiri. Naye waliwo emikolo gye tukola ne gitereza amaka g'omukyala, ne gitereza amaka g'omwami n'ezzadde lyabwe. Kwegamba omukyala n'aba mumativu ng'aweebwa N'omwami n'omusajja n'aba n'awulira mumativu. ekitiibwa kye. Ate n'abaana ne bamanya nti bano bakadde baffe era ffe tuli baana mu Kubanga maka abaana ba muno. regimu eno watuula ku TV Yeah. tomugamba mbukyusa. Exactly. Kale Ne mulwanira remote. twabiraba mu Eyagigula ne gwe COVID. bagireetera. Twabiraba mu COVID anti omwana asazeewo omwana kyayagala. Eyagakula Nickelodeon. Ate oyinza mugamba kisibe balina amasimu. Kale tujja tandikirawo ku session yaffe ku maka omulundi ogunaabaguzeeko. Mwekumira ku mukutu okusigala nga muyiga ebintu nga bino ebinyuvu. Akumi atakumira mpeera. Kale naalongo obagamba akagambo kyakasigadde akatalekeka. Akatalekeka amaka mukwano. Funa obudde weerowoozeeko, weebuuze wafumbirwa omwami oyo wali omwagala nakati era bw'omwagala. Bw'oba nga si bwe kiri, what happened? Bw'owasiza omukyala oyo bwe wali omwagala nakati bw'omwagala, bwe kiba si bwe kiri, what happened? Mutuulemuko mukyogereko. Bw'olaba nga tekijja kutambula bulungi, kubanga muyinza okuba mutudde okukyogerako, akaana kakaaba biki, mufuneyo obudde muyite Nazaala ajja kuuma abaana, mugendeko essese, mugendeko ebugaba, mufune we mutuula under the tree, ate n'ebifo bingi mwogere muddemu musitule omukwano gwammwe obujja weewaawo.